Ganamole si marungi ga munamole muna fe amanyikidwa nga Crystal Panda. Crystal Panda ono mumwagala nnyo akola ku NTV. Akola show gye bayita Teen Nation. Yakola show singo kuya mutawani abavubuka mu ggwanga wano. Show ya amanyi okulimba kubi. Akola Teen Nation. Then aina ne show ekiro gye bakola dance party. Bajikola ye ne Esco ne Linda Dani yes buli lwa mukaga. Oyo yabera MC wamanyi aina nakayimba kano choino manya ke yaddamu ne Shiba. Then anakale kweta Kampala Takuma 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 mukamanyi ke bayimba ako Kampala Takuma ne ndala. So yafuka muyimbi MC TV presenter mukubi wa bulango ne bidaba bingi jabikola. Mfubuko no bambi onakulwa lero tegedenti ya firu omwana. Weeks bibiri juga twase mbokumanya emabega konga ya zaalo omwana kitufu. Bwazaalo omwana omwana yafa weeks bibiri nete ndagu yabikira. Na asirikano za chakwa wakati wa ne family ngo mwana yakawezi omwezi omwana nafa. So nakulwa lero ndobedeba mwagaliza onakulwa batata lwatu bikide. Kati kwa ndote kuba kupika lwatu gambi enti omwana we bambi yafa oluvanyuma lw'okubanga abaino mulongosa yaina simanya dead cells ku bwongo nembolo ko bwongo bali akombiri gwali kuchali muto nnyo abasawo bali mu kulongosa omwana bwati baby we gwe yali azadde bamwita aina nyali ya mtu mezibwao gwe yali azadde bambi namufaako kibi nnyo ekyakutuuka ku mwami Panda Crystal era tunyolero wamu nawe nga bannamawulire banno ba entertainers banno of what happened to you kibi nnyo naye nga kitalo ddala ekyakutuukako mukama waffe oba mukwano gwaffe olw'ebyo omune kibi nnyo so ye yafiirwa mwana mulamba mugezi omuweshingira ebya Father's Day bambi ate amaziga gamuyunguse buyungusi n'akaba makabe omukulu wa Crystal Panda inama ya Crystal Panda osobola okumweza kuba ku omusaasira olw'okufiirwa baby we yali wa mwezi gumu nga yakamala omuzaala bambi namufaako weeks bbiri ezisse emabega naye n'asirika bwe mumwagaliza olunaku lw'abafutaata olulungi feeling was very deep n'agamba why si byangu naye ayebaza mwena bamwagaliza olunaku naye ekikulu kya byonna lutegede nti munnange omwana we yafa kibi nnyo ekikutuuseeko let's keep praying for you ate munnange oyongere ogume omukama akugumye obulamu bukutambulire steady ojja kuzaala omulala.